Yes, mbaniriza akadde kano mwasibye mutya muli mutya munnamu n'aba following Afudde TV ginembebaza following Afudde UG News KBTV UG okosana RTV Uganda nawo kitalo kitalo nyi kya Michelle muno omwana yafudde munange olunaku olwokose eggulo era ng'ono alinganga muwala wa Rema Namakuula olw'ensonga nti mwana wa muganda wa Rema Namakuula ono yafudde kansa enda kwamba kutusako byonna munange benyongedde okubanga nfuna ku nsonga y'omwana muwala ono yafudde Michelle kubagamba nti yafudde kansa kitalo nnyo Rema Namakuula amaziga mukazi watu olunaku olw'eggulu gabadde kataga mutte kwali ku maziika ku lumbe abagenda okubanga baziika Michelle olunaku olw'eggulu kitalo nnyo bambi ekya Michelle ku bawala ba Rema Namakuula era nga mwana wa muganda we bitalo nnyo bambi bitalo nnyo abantu abasinga olunaku olw'eggulu batidde gabagamba Rema Namakuula afiiridde omwana era kale ali muwala we kumpi kubanga omuntu omwana nga wa muganda wo aba naye mwana wo naye nga si mwana we waddala gwazalira ddala kuba abasinga abasekulooza nti oba oliawo muwala we eyafudde amawulire nga leesereeto olunaku olw'eggulu sasudde kubanga nfuna time okubanga nteekayo vidiyo naye nga bambi Rema yafiiriddwa omwana muganda we yafiiriddwa omwana myaka no 14 bambi kansa ogubayita kansa nabagamba nti muno mu nsi mulimu endwadde ziyinza okukukwata naye nga teziyinza kuganya kumalawo bbanga ku nsi eriwo endwadde nga zo nkambwe nga baziyita zinnamutta nga kiba kizibu obulwadde obukukwata n'owona oba n'osimatuka ebiseera ebisinga obusi oba bukulumbye towona nga tosimatuka naye nga bambi bitalo nnyo bambi ebya Michelle kitalo nnyo bambi ekya Michelle Rema Namakuula ngedde okubanga Mukama Katonda amugumya mukazi watu oyo aba agenze bitalo nnyo bantu bangi nga bavudde nga bagamba nti mwana bayinza okuba baloze muloge nga omanyi wano mu Uganda bagamba nti abasinga ebiseera ebisinga abalogo bamanyi okusindika mbwe eddogo mu ndwadde zino bwe ziti abantu ne balowooza nti omuntu afudde kansa omuntu afudde simanyanga mutima naye mbu nga ddogo ate mbwe eddogo omwana ayinza okuba mbu yalijja ku ssomero kugambye omugamba atanse okubanga bagusala naye nga omanyi naye ebyokufa ebityo beera buli omu aba ayogera bibye naye nga eddogo gyeriri naye nga n'ezo endwadde zitta abantu ebyaddala nga tuvudde ku byeddogo ezo endwadde zinnamutta ezo endwadde teziwoneka waliwo endwadde nga teziwoneka endwadde z'ensigo endwadde z'omutima kansa simanyanga amawuggwe ezo endwadde si nnyangu ezo endwadde zinogola abantu n'okusinga endwadde zinnamutta kati nga buno obulwadde bwa mukenenya obwo bulwadde ndowooza abasinga bagamba buli kalekaleko kubanga ebisesinga eri busa bawangaala emyaka n'emyaka naye ng'ate owa kansa tawangadde emyaka egyo oba omutima tawangadde emyaka egyo oli naafa nga badde mulwadde wa kansa oba wa mutima kyokka ati n'asooka ono alina obwo bulwadde bwe bayita bunnamutta obwa mukenenya yinasigala nga banababeera mu myaka n'emyaka emyaka nga 9 ng'owa kansa yafa dda ezo endwadde enzibu nnyo ziri so dangerous nga bw'okyolira stay on YouTube platform ojja kubafuna ebisinga ate ebyakabi Rema mukazi watu bali mukungubaga family yonna bitalo nnyo muganda we bambi yafiiriddwa omwana ngeza kubanga anoonya ebifaananyi bya muganda wa Rema Namakuula kubagamba nti yafiiridde omwana sinaba kubifuna niwe nambifunye nja kwambi batuusa kubanga abasinga bampeeza comments nga muŋŋamba nti muganda wekyo yafiiridde omwana nga mwagala okubanga mumanya enfaanana bwafaanana ebifaananyi bye akosana information emukwatako naye nga munnange omwana we bamuyita Michelle yafiiridde ku myaka 14 kitalo nnyo bambi bitalo nnyo naye nga obwo bwe bulamu nabagamba nti wano ku nsi tuliwo ng'abagenyi twakyalawo bukyazi eri mu ttaka yewaffe yewake watuufu eyo gye tugenda okudda ffenna tekujja jasigala ku nsi kuno sebabuuli ng'olaba n'abajja nabo bawangala ne bafa n'abajja ne bazaalibwa ne bawangala nabo ne bafa bwetyo tujja okutambula ensi wetu tujja kuba tugikyalako bukyazi abazaalibwa nga bwe bagisigalako abazaalibwa abatoototo nga bwe basigalako abakulu nga munogoka ate n'abatojjukira bafa kugamba ensi yo ekyamazimako tukyalako bukyazi kibanga omuntu wena agenda oba mukyalo okukyalako balabako oba togenze ebbeera lubeerera oba ogenze kukyala kati yensi wetu tugibeeramu
Kyokesa n'oddayo wammwe gy'okola ki gy'owangaalira oba Kampala oba wa n'obaviira n'oddayo wo gy'owangaalira. Okukyala kuno kunsi twakyalako bukyazi ekigambo ekituufu kuba kukyala. Kati kuno kunsi twajja kukyalako bukyazi tugenda bbeerako lubeerera. Kyobola abantu baffe enkya n'eggulu naye nga bitalo nnyo bambi. Rema Namakuula Katonda ayogera okuba nga abagumya kwosa ne famire ye kwosa ne sisita we. Njagala kola ku bifaananyi bya sisita we naye sinaba kuba nga mbifuna tebabitadde nnyo mu social media. Manyi Rema Namakuula takyagala nnyo okuteeka bintu bye mu social media, takyagala bitimbatimba nnyo naye nga sisita we eyafiiriddwa abadde beebuuza nti ye muwala wa Rema Namakuula ki eyafudde. Nedda, sisita we eyafiiriddwa omwana we era abeera muwala wa Rema. Ffe mu Buganda omwana nga wa muganda wo naye naawe aba mwana wo, oba muganda wo musajja oba muganda wo mukazi oba muganda wo sisita oba bulaza wo aba mwana wo. Kubanga omusayi muba mugugatta. Kubanga obeera ofaanaganya omusaayi ne maama we kibadigana naye oba ofaanagana naye omusaayi aba muwala wo. Nze kankibanyire bwentyo era abeera muwala wa Rema aba mwana we. Aba mwana we naye nga bitalo nnyo abali Saudi Arabia mbatumiddeko nammwe abali e Iraq abali ekkata mu Doha mbeebaza ne mbagamba nti mwakola kyakabi nnyo okubanga mugifolowye nga bitalo nnyo. Kitalo nnyo ekya Michelle wumula mirembe Michelle. Michelle bw'atyo bwe yafudde kansa eyamunogodde edda bino ebirwadde nga tebirumba baana bato n'ensi ekyuse. Manyi bagamba mbu n'ebyokulya bye tulya nabyo bikola bikoze kyamaanyi okutusembereza endwadde zino zinnamutta. Edda nga bikansa birumba bantu bakulu ne sibo n'omwana omuto bikulumba muntu wange. Emigongo gyalumba nga bakadde ggo ne kati emigongo simayanga kulumibwa amagulu, simayanga kulumibwa bisambi, simayanga kulumwa nakanyama, byalumanga bakadde ne kati n'abavubuka obirawo nakanyama n'akuluma. Omugongo n'okuluma n'ogamba yihi saatali mukadde myaka ndi mu 2 endwadde ezinnumba z'abakadde biki ebigenda mu maaso ensi ekyuse. Bagamba mbu n'ebyokulya bye tulya mbwedda abantu bedda balyanga greens nga si musiike naye kati bisiike buli kimu kisiike butto yafuuka butto. Bino bikoze kyamaanyi okubanga bitusembereza ebirwadde bino okubanga tukola ki tulumizibwa emigongo tuli myaka 2 abedda emigongo gyatandika okubanga bagibalumba myaka 6 7 8 okulumibwa emigongo ne kati n'obw'emyaka 2 omugongo gukuluma n'obeera ng'ow'ekyenda. Naye nga bambi bitalo nnyo. Michelle bw'atyo bwe yafudde kansa. Nkyanonya information ku maama wa Michelle yaani sisita wa Rema Namakuula bambi eyafiiriddwa. Kitalo nnyo bambi ebyantiisa munnaye ku sayidi ya Rema Namakuula mukazi we tubali mukungubaga naye nga bambi bw'atyo muwala we yafudde mwana wa sisita we naye ng'era aba muwala we. Bitalo nnyo bambi byantiisa. Katonda bw'atyo bwe